Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Abatulaba n'abatuuliza kwa al-mimbar. Mahadithi ya feyolo alero. Hadithi ya Aisha, mama waffe Aisha radhiyallahu anha, yagamba kyowekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yagamba inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa. Allah mukwata mpola. Allah mukwata mpola yuhibbu rifqa, era ayagala nnyo obukwata mpola. Nawe tunulamu senga Allah yali akukwatirawo nga buli wokola ensobi akukwata senga tokyaliwo. Senga Allah yali atubonereza nga buli nsobi gye tukola atubonereza, tetwandibaddewo oba oliawo twandisiibye mu maziga na miranga. Naye Allah mukwata mpola. Omuntu akola ensobi Allah n'amukwata mpola, yani namulindiikiriza oba oliawo ayinza okwenenya n'asangulawo oba n'akola ebimusonyisa ku madhambi g'aba akoze. Yuhibbu rifqa, bannange Allah ayagala nnyo omuntu omukwata mpola. Wayu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-'anf. Allah jalla jalaaluhu agabirira nnyo ku lw'obukwata mpola, kwatagabirira ala al-'unfi, ku violence oba okwekalakasa oba okwekumamu omuliro. Yani senga obukwata mpola bubeerawo, Allah ateekawo bwangu bungi n'atugabirira nnyo ku lw'obukwata mpola, kwatagabirira oba oliawo omuntu ateeseewo omuliro nakwekalakasa. Bannange mu hadithi eno Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti wama la yu'ti ala ma siwahu, era kwatagabirira ne kwebyo ebisigadde. Yani tuteekeddwa nnyo okubeera n'obukwata mpola. Mu hadithi endala yagamba Nabi sallallahu alayhi wa sallam inna rifqa la yakuna fi shay'in illa zana. Bannange obukwata mpola tebuyinza kubeera mu kintu okujjako nga bukiwunda, wala yanzi'u min shay'in illa sha'na, ate tebusobola kubula mu kintu okujjako nga kyonooneka. Bizinensi, maka, famire n'ebintu byonna bye tukola tuteekemu obukwata mpola. Allah jalla jalaaluhu ajja kubeera nga atugabirira ku lw'obukwata mpola obwo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.